Gilbert Arinaitwe Bwana, musirikale wa polisi yeegulira erinnya mu mwaka gwa 2011 bwe yakulembera mu ekibinja ky'abasirikale ba polisi abasindikibwa okukwata Dr. Kiza Besigye munna FDC eyali mu kwekalakaasa okwakazibwako erya walk to work ng'amaanyi Arinaitwe ge yakozesa okukwata Besigye gaasukka kwagwa galina okukozesebwa polisi bwe yafuuyira omukka ogubalagala mu mmotoka ye n'atakoma okwo n'agumufuuyira ne mu maaso n'okutuuka okukoona koona emmotoka endabirwamu n'ajaasa okusobola okumusikamu n'atwalibwa mu bukambwe. Arinaitwe oyinza okugamba nti amaziga Besigye ge yakulukusa tegamuleka kyekimu anti okuva olwo azaafuna ebizibu eby'enjawulo nga byamutuusa n'okufuuka omubulizi w'enjiri mu kkanisa wadde nga namwo yasangamu okusomozebwa okw'enjawulo. Olwaleero Arinaitwe asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road n'aggulwako omusango gw'okukabasanya omuwala eyali akola mu maka ge ku kifuba ng'ayita mu kumulimbalimba okumufunira omulimu nga kino kye yakozesa n'amukabasanya ku kifuba. Gilbert Arinaitwe Bwana omusango agweganye era ng'ayita mu munnamateeka we Joseph Njogu abadde asabye kkooti emubeerere ya kisa emuwaka kalu ng'agamba nti alina obuvunaanyizibwa obutali bumu ng'okulabirira ab'enganda ze wabula Ronald Kayizi akulira kkooti ya Buganda Road amusindise kwa limanda oluvannyuma lw'oludda oluwaabi okutegeeza kkooti ng'empapula z'okumweyimirira bwe zitaweze bulungi nga talaze kkooti yadde ebbaluwa y'ekyalo kw'abeera bw'atyo omulamuzi n'amusindika kwa limanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno ogw'omunaana. Okusinziira ku munoonyereza mu musango guno agamba nti Namukasa Joani eyakabasanyizibwa aweza ebyobukulu 23 yannyonnyola mikwano gye nga bwe yakabasanyizibwa omusirikale ono Gilbert Arinaitwe Bwana era nga bano be baabuulirako omuwandiisi w'ekyalo eyatemyako poliisi eyamugombamu obwala. Otyo n'olwaleero baminisita abaawumuzibwamu na